Nkuramusizzaako Munnayuganda gwe wenna atumbula ekeke TV mu kaseera kano kennyini. Nyongera okugenda maaso n'okuba nga ate mbalamusaako mwenna. Nnammwe Bannayuganda bagenda maaso n'okuba nga musinziira ebweru w'eggwanga. Nti mwebale nnyo okuba nga ate mutumbula ekeke TV Uganda mu kaseera kano kennyini. Mpozzi nga tunabagenda wala tuwagala okugenda maaso n'okuba nga tusaasirako abo bonna abagenze maaso n'okuba nga temufuna ebizibu eby'enjawulo, abagenze maaso n'okuba nga temuviirwako abantu bammwe, tuwongera okugenda maaso n'okuba nga tubagumya mu mbeera efaananganako bw'etyo nti Omukama Katonda yekka yagaba ate era yaggyawo ate era nga tumubakwasa agenda maaso n'okuba nga ate abagumya. Era mu kiseera kye kimu ne tugenda maaso n'okuba nga ate tusanyukirako abo abagenze maaso n'okuba nga ate mutuuka ku buwanguzi obw'enjawulo obw'embeera yonna nti mwebale kubutuukako era muyogaayoge. Naye nga mu kaseera kano gwe wenna Munnayuganda ali eyo asinzira yonna gy'osinzira okuba nga ate otumbudde, tuwagala okugenda maaso n'okuba nga tukutegeeza nti amawulire agagenda mu ssaawa zino, amawulire ge tugenda maaso n'okuba nga tufuna mu kaseera kano kennyini, mawulire gandiba nga gassanyu eri Bannayuganda bonna naddala abo abagenda maaso n'okuba nga tebeeyuna omutimbagano kiyite yintaneeti. Munnayuganda, njagala okugenda maaso n'okuba nga nkutegeeza nti gye buvuddeko eggwanga lituno erya Uganda teribadde terimanyikiddwa nnyo ng'eggwanga erikozesa intaneeti mu myaka gye buvuddeko okuviira ddala mu 2009 okuyingira mu myaka gy'2000. Uganda si yabadde emanyikiddwa mu mawanga agakozesa omutimbagano, naye tugenze okuyingira mu mwaka gw'2010 Uganda mwanattu n'etandika emisinde egyayiriyiri okukozesa intaneeti oba omutimbagano. Kati nno njagala okugenda maaso n'okuba nga nkutegeeza nti mu East Africa yonna ne mu Africa yonna okutwaliza awamu, njagala okugenda maaso n'okuba nga nkutegeeza Munnayuganda nti Uganda kakati essaawa zino ekwata ekifo kya ku mwanjo nnyo okusinziira mu kunoonyereza kwe tugenda maaso n'okuba nga tetukola. Naye ng'amawulire agaliwo Munnayuganda, amawulire agaliwo ye gavumenti ya Uganda, gavumenti ya Uganda eggwanga lyattu lino wegenze maaso n'okuba nga ate etegeeza nti egenda kubunyisa intaneeti mu ggwanga lyonna. Bino nno we bijjidde Minisita omubeezi owa tekinologiya amanyikiddwa obulungi nga Godfrey Kabbyanga Buluku agenze maaso n'okuba nga ategeeza nti gavumenti egenda kunyisa intaneeti mu ggwanga lyonna mu bbanga eritali lyawala emyaka esatu bweddu. Emyaka esatu gyokka, emyaka wagindaba esatu gyokka intaneeti egenda kuba emaze okubuna eggwanga lya Uganda lyonna, oba kitundu ki, oba kitundu kya mu kyalo, oba tewali masannyalaze. Minisita omubeezi owa tekinologiya Godfrey Kabbyanga Buluku ategeezezza nti gavumenti egenda kubunyisa intaneeti mu ggwanga lya Uganda lyonna mu bbanga lya myaka esatu gyokka. Ono nno akugamba nti mu mbeera ebaddewo mu biseera ekirwadde kya COVID-19 oba gw'omanyi obulungi nga lumiima mawuggwe nga kyerisa enkuuli, gavumenti yakizuula nti intaneeti kyali kikulu nnyo kubanga emirimu egisinga gyonna gibadde nga gitambulira ku mitimbagano. Era munnange okwogera bino
yakanga abadde atongoza kampuni empya ey'ebyempuliziganya eya Seacom. Munatusonyi omu ku katono akakayitamu kajja kuba katereera mu mbeera yonna essaawa yonna, naye ng'okyali ku KKTV Uganda twongera okutegeeza nti no ebipya bingi bikyajja bye tugenda maaso n'okuba nga tugenda kukutuusaako. Tukugambye nti okwogera bino byakanga abadde atongoza kampuni by'empuliziganya empya eya Seacom eyagula kampuni eya Afrisero eyaggulwawo eyaggalawo emirimu gyayo mu ggwanga gye buvuddeko. Mwenalisonyiwa mu katono TajPal Bedi akulira kampuni eno agamba nti amaanyi gaabwe gonna okusinga bagenda kugassa mu kubunyisa amayengo ga intaneeti, era nga batunuulidde nnyo amakampuni naddala ago amatonotono. Eyo nno y'embeera munnayuganda akyagenda maaso n'okuba ng'ate otungudde KKTV Uganda nga tukugamba nti gwe wenna bw'oba ng'omanyi nti n'emirimu gyo gyonna egisinga gitambulira ku mutimbagano, mwana tuyogayoga olw'ensonga nti gavumenti yagenze dda maaso n'okuba nga ekikoonamu egenda kubunyisa intaneeti mu ggwanga lyonna.